Robert Kyagulanyi Ssentamu okutoloka mu manyo g'empisi n'ayolekera okugenda okutandika okukola emirimu gye egy'obuntu egimukakatako ng'omukulembeze ayagala obuyinza. Kino kireetedde Nnyandwe okwetakula mu birevu by'atalina n'okutakula mu kawalaata owatagenda kudda nviiri. Kiki bagenda okukola, kiki bapulaninga? Wuliriza bulungi nnyo. Nnyandyo Sofeeri musajja munyiivu nnyo era mutwakaavu nnyo wetwogerera essaawa zino, olw'okuba nti omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yamutoloseeko nga tamanyi, era kino kimuleetedde okunyiiga nga bambega be bamuliddemu olukwe ne batasobola kumanya Robert Kyagulanyi Ssentamu owaakola ki waali. Kiteeberezebwa nti okunyiiga kwa Museveni kuno baasembayo kulaba ku lunaku lwe baagaana Ssaabasajja Kabaka okugenda e Kayunga. Owekitiibwa ennyo Katikkiro yaliko yali ayagala okuwalaaza empaka era ne wagwawo akatabanguko akalimu okwekalakaasa, abantu bangi balusulamu akaba, era ekyali kiviiriddeko Nnyandyo Sofeeri okudduka mu ggwanga oluvannyuma bazza muzze ng'embeera emaze okudda mu nteeko. Okuva olwo Museveni yanyiiga n'atwakaala n'okutuuka olwali akyali mutwakaavu, kati y'embeera emuliko oluvannyuma lwa Kyagulanyi Ssentamu okwesolosa n'afuluma eggwanga ero nga nate yategedde wa we yayise. Kati mutwakaavu nnyo, munyiikaavu. Yanyiiza eki era agenda kukola ki? Nnyandyo Sofeeri oluvannyuma lw'okuwulira nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yafulumya eggwanga, saagala mugende ku bibooziboozi by'abasajja ba NRM ne ba propagandist ne ba blackmailers, kubanga bo bambi gwe mulimu babawa okudiffusinga biki ebiriwo n'okuwala mpaki batamanyi. Nnyandyo Sofeeri yawandiise ebbaluwa. Ebbaluwa eno n'agiweereza ab'ebitongole ebyenjawulo, naddala abakulu ebitongole bajje bamunnyonnyole ku nsaasaanya y'ensimbi n'enkola y'ebitongole ebyo ebegera munda bye yawa ensimbi empya n'enkadde okulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayagala bamukwate. Ebbaluwa ze yawandiise yayise abantu bano wammanga bamunnyonnyole era bamale omuwa accountability yembalira ku nsimbi obuwumbi n'obuwumbi ze yabawa n'ebyuma eby'omulembe okunoonyeza ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yakoze bw'ati: yawandiise ebbaluwa n'agiweereza Major General Arthur Mugenyi. Major General Arthur Mugenyi ng'ono yakulya ekitongole ekikettera munda mu ggwanga ekya Internal Security Organization. Major Arthur Mugenyi yamuwandiikidde ebbaluwa n'amugamba nkwetaaga mumbuulire wano. Bwe yamaze okuwandiikira Major General Arthur Mugenyi n'awandiikira Ambassador Joseph Ochete. Ambassador Joseph Ochete ono ye top spy team leader alidinga spy network zonna ezibegere ebweru w'eggwanga. Weewuunye bamuyita Ambassador Joseph Ochete oba Ochote, yono yalidinga tiimu ebegera ebweru w'eggwanga yonna n'eyamuwandiikidde ebbaluwa ng'amwetaaga. Teyavudde awo n'awandiikira Colonel David Opero ng'one Deputy Commander of Division 5 of ICT Regiment team eno ekasaganya ebyokuteeka mu nkola tekinologi yenna ow'omulembe mu gye lya UPDF era nga yakolagana ebintu bya cyber crime mu UPDF. Ne yamuwandiikidde ng'amwetaaga amunnyonnyole ensimbi empya n'enkadde ze baateekamu Kyagulanyi yayiseewa. Okwo n'awandiikira ne Major Jack Bakasumba n'amuwandiikira naye ng'amwetaaga. Teyakomye okwo n'awandiikira ekitongole ekikwasaganya ebyempuliziganya eby'omutindo gwa internet nga ono ali mu police gwe bayita ASP. Yawandiikidde ne akulira ekitongole ekikwasaganya ebyempuliziganya ebya internet oba kye tuyita ICT Department mu police gwe bayita SSP Felix Baryamusaki n'amuwandiikira, saako CP Monanura Dan n'amuwandiikira. N'awandiikira ne Raymond Mugumya
saako ne Monica Mugenyi bonna n'abawandikira. Ono Monica Mugenyi mwanya ali related ku chairman wa Katikkiro y'okulonda yatubba akalulu yali related ku ye. Bwe yamaze okuwandikira abo bonna bwe yamaze obawandikira n'abategeeza nti ayagala full report ekwatagana ku Robert Kyagulanyi Ssentamu engeri gye yafulumyemu eggwanga nga bonna tebategedde engeri gye yafulumyemu. Era n'abagamba nabawa ssente empya n'enkadde mwalemye okumuntalinga omusajja wadde okumukwata n'afuluma kati njagala okumanya buli kimu. Kati Museveni kino kye yali yakola bw'ati. Museveni yali yasetinga ebitimba bye bibiri mwalina okukwatira Bobi Wine. Ekitimba ekisooka yali yasetinga ekitimba nga kitwala eastern side of the country kubanga akimanyi Robert Kyagulanyi Ssentamu alina emikwano mingi n'abawagizi n'abantu abasobola omukuuma mu kitundu ekya eastern. N'asetinga ekitimba ekirala nga kiri mu Buganda wano we yateeka surveillance mu bitundu ebibiri ng'amontalinga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye byonna bitimba omusajja yabibuuse n'asobola okutoloka. Kati kiki kye bagenda okukola oluvannyuma lw'okuba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yafulumye nga tebategedde? Wulira bulungi nnyo. Museveni yawadde ebiragiro bino wammanga. Yategeezezza ebitongole byonna nga bimenye n'ababikulira. Muwulire bulungi nnyo kansula president kuno kwali. Yategeezezza ebitongole byonna n'ababikulira nti yeetaaga gye bayita court subpoena. Yeetaaga court subpoena. Court subpoena kye kiwandiiko ekiva mu kooti nga kiragira mu bunnambiro ebikirimu byonna bye baba bawandiiseemu bikolebwe nga tebalina gwe kubibuuzizzaako olw'obudde nti baba balina obudde butono. Kati Museveni yalagidde ebitongole bino bigende mu kooti bifune kye tuyita court subpoena. Court subpoena eno ebanga bbaluwa eragira nti ekintu kino kikolebwe bunnambiro kubanga kiriko ebikyetaagisa okumanyibwa ng'obudde bukyali. Kati Museveni yalagidde ebitongole bino bigende mangu mu kooti bifune court subpoena. Eno court subpoena egenda kubanga yeyambisibwa mu bitongole ebinoonyereza n'okubega. Era eno ttiimu egenda kubanga ekkirizibwa okuba nti egenda kukola ebikolwa bino wammanga. Wulira bulungi. Mu court subpoena eno Museveni gye yasabye kooti egiteekewo. Court subpoena eno egenda kuba ekola ebintu bino wammanga. Court subpoena eno egenda kuba ng'eragira ba MPs bonna abamu aba National Platform okuwaayo amasimu gaabwe gakeberebwe mu technology okuzuula babadde boogera ne Kyagulanyi babadde boogera ki bazzaako era badde boogera ku nsonga ki Kyagulanyi badde boogera naye nga yafulumye ddi buli kimu. So ba MP mwenna abakolagana President Robert Kyagulanyi Ssentamu mbadde mwogera mukimanye nti court subpoena egenda kujja gye muli bagenda bayita bajjeko amasimu gammwe. Court subpoena eno era egenda kubanga eyingira mu kitongole kya poliisi nga waliwo abakungu mu poliisi beeralikirira nti badde bandowooza bakolagana ne Kyagulanyi nabo bano bagenda bajjako amasimu gaabwe nga bakozesa ekiragiro kya kooti amasimu gaabwe bagayingize mu sisitimu bamanye babadde boogera ne Kyagulanyi badde boogera ki ne Kyagulanyi era biki abo nabo mwetegereza muna poliisi abadde bakolagana ne president mukimanye. Court subpoena eno era egenda kulagira abanene mu kitongole kya UPDF abamu amasimu gaabwe gabagibweko bagatwale gatukolebweko surveillance. Kuno kugenda kubeerako ba deputy president ba National Platform. Ba deputy president ba National Platform namwe bagenda kooti egenda balagira ku kiragiro kiri poliisi yasabye egenda balagira muwe amasimu gammwe nga bagenda kweyambisa ennamba zammwe baziteeke mu software geetaagisa okumanya conversation zammwe baddemu ne president. So ba deputy president okuli Dr. Rina Zadriga, okuli Madam Jacqueline Mbabazi, okuli Mwami Nambeshe, ye deputy vice president Buganda, yali mu nkomyo tasobola kubanga balina conversation ne president. So bona vice president abaliwo mwegendereze ekintu kijja.
ku court subpoena eno era egenda kubanga ne General Secretary w'ekibiina National Platform David Louis Bongoya naye agibwako essimu ye okukebera biki byabadde akola ki byanyuma ne president oba ina conversation yonna kuno bagenda gattako leader of opposition Mikulu Joel Ssenyonyi nawe court subpoena eno tegenda kulekawo kuliko ba traditional leaders abakulembeze ab'ennono nabo bagenda batekako court subpoena babajjeko amasimu gammwe bamanyi kye bagenda okubala kye bagenda okukozesa saako n'abakulembeze mu madiini ag'enjawulo so bwomanyi nga oli mukulembeze wa ddiini ng'obadde oyogera ne president Robert Kyagulanyi Ssentamu traditional leaders, leader of opposition, ACG, deputy president, abakulembeze PDF, ba police officers, ne ba MOP, saako abantu ba wansi ababulijjo abali mu politics abatamenyeddwa wano namwe bagenda ko batuusaako okuba nti kooti ebala erejja kulagira poliisi okujja obbazingako okubajjako amasimu gammwe bakebere enjogerezeganya gye mbadde mwogezeganyaamu ne president omu kitegedde bulungi kibanyonyedde bulungi nnyo olw'ensonga nti Kyagulanyi afuze Museveni n'atuuka omukozesa bino byonna ebintu tukyagenda mu maaso wabula Museveni bwe yamaze okulagira ekitongole kino kigende mu kooti kifune kooti subpoena ate bo bennyini abasirikale b'ebitongole bino bemmenyi wali amanya gaabwe nabamutegeeza Mr. Nyandi Yosaferi Kibahabulwa sebo yes subpoena tugifunye era tugenda kola kye tulina okukola naye twagala okutegeeza nti tulinamu obuzibuzibu mu kintu ekyo n'ababuuza kiri kitya nti ebintu bino byonna tugenda bikola naye twagala okutegeeza nti bwe twali tunaatera okugenda mu kulonda twafunamu n'obuzibuzibu mu communication okutrackinga Kyagulanyi n'abantu bayogera nabo information twagifunanga nti lwaki nti bwe twali tugenda mu kulonda bana phones zayingira nyingi nnyo mu ggwanga so bana phones nzibu nnyo za kutrackinga yensonga lwaki tetwasobola kufuna communication between Kyagulanyi Ssentamu and his colleagues so bakozesanga nnyo bana phones ne basobola okubanga babuza communication mu ngeri eyesobola so tuyinza obutasobola kufuna bulungi nnyo information eyo nga bwogiraba before elections kubanga bana phones zayingira nyingi mu ggwanga kati bana phones bwe busimu buno bukatooki olwo obusimu obulala obulyawo bwe butyo obusimu ono bwayogerako wano kati wano wali okune kukombeso wano gye bujjako katono very soon gye bujjako katono teweewuunya ng'ekitongole ekikwasaganya ebyempuliziganya mu ggwanga kikugambye nga bakifulumiza ekiwandiiko kuba gavumenti efulumiza ekiwandiiko ne kigamba nti kiyisizza ekiragiro ekiragira mbagirawo nti kiweze okuyingiza obusimu bu bana phones kiweze okuyingiza kye tuyita radio calls oba walkie-talkie kiweze okuyingiza bana phones oba satellite phones nchiddamu kano mugenda kasalayo ngina kuz'omwezi ziri 15 teweewuunya gavumenti mu bwangu ddala ng'evudde n'ekugamba nti ewenda kuwera kye tuyita walkie-talkies the radio calls egenda kuwera bana phones mu Uganda egenda kuwera satellite phones mu Uganda very soon mugenda kirabako omanyi mbagamba information ya future nejja kati mwetegereze nnyo bwe bavudde awo ng'amaze okumutegeeza n'ogga nti kino ekiwandiiko kigenda fuluma ne bakola bwe bati si bigambo byange tukyali ku nsonga y'okuba nti pulezidenti w'ekibiina kya NUP omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine yasobodde okuba nga adduka mu ggwanga n'agenda era ng'essaawa kakati we twogerera twamulabyeko nga famire ye emwaniriza jjukira Babi Kyagulanyi Ntungo yasooka okwemulula n'agenda okuvaawo baamukolako obulumbaganyi n'alumbibwa ebintu ebyamuyisaamu tebyali birungi kakati naye bw'atyo n'agezaako neyemulula n'afuluma eggwanga abagezezaako okutulaga yatambudde atya era bingi nnyo abamu essaawa eno bavuddeyo naddala bannakibiina kya NRM okugamba nti obwo bukodyo bwaffe era twali tukisuubira twali tukimanyi era abamu bavuddeyo ne batugamba nti
oli abadde akola ssente era kati akasente ke kagenze ku akawunti alese abalala makomera ati badde ndi awo mpita ayita ate nengwa katambi kamukulu Ashibaga Kato ng'agamba oba ng'ayoza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nti kubanga yakyogerako dda nti kagulupu konna agenda kukamalawo era mbu kyatuukiridde. Abooluganda mujjukira Pulezidenti Museveni bwe yabagamba nti gurupu ya Kyagulanyi ngenda kugimalaho. Gurupu ya Kyagulanyi yonna ngenda kugimalaho. Mubijjukira. Era mujjukira bwe yabagamba nti mu nnaku ntono nnyo okuva kati Uganda tegenda kubeera na opposition. Congratulations Mr. President. So bye wayogera bituukiridde. Alonza Uganda tukyalinamu opposition. Anti fada huyo yabombye. Abalala bakina Besigye bakina Eddie Mutwe bakina Waiswa Mufumbiro bali munda. Abalala bakina Nobert Mao bakina Lukwago Mugisha muntu balya. Abalala bakina Ashibaga Kato bakina Fulufiga bali eri Museveni yabavuba dda kati yabaza ku side ye. Ngero gamba muno group ya Kyagulanyi Museveni tagimazeeho. Ngero gamba mbuno simanyanga tukyalinamu opposition mu Uganda. Era fada ajagenda okudda nga Lubongoya kati yaliko Lubongoya gwe tuleeta new face of opposition David Lewis Lubongoya large upon yourself. Owe tuli buli omu ayogera akyawulira nti kimusanyusa naye nga amazima gali nti ye President yagenze era yatuuse gye yabadde alaga. Waliwo amawulire ag'ennaku n'essaawa ya kakati agakyabutikidde media ge mawulire g'omwana muwala Shamim Hussein. Kigambibwa nti Shamim Hussein erinnya lya Hussein libadde lya boyfriend kuba ye yamuzaalamu omwana. Shamim Hussein ono abadde alina omwana wa myaka ng'ebiri awo bwezityo nti yatambudde bulungi n'agenda ku petrol station n'agulawo amafuta. Abamu bagamba nti yakozesezza petrol era nti ne banneiba bamulabye bulungi ng'agenda era n'akomawo n'akadomolo ke nga kali mu petrol. Oluvannyuma lwe yamaze n'atuma akaana ke akate nnyo ak'obuwala n'akwata ssente n'akawa kagende ku dduuka. Mu katuma kagende ku dduuka ye yabadde ali mu kutetenkanya omwana ono aveewo agende wanaakomerawo asange ekike nga kyawedde era bwe kyatuukiridde. Omwana ombo olwatambudde bw'ati n'agwerayo. Shamim Hussein ono ne yeekolezaako omuliro n'akwata akadomolo kali akabaddemu petro yena n'amweyira n'akwata ekibiriti ne yeekolezaako omuliro. Kigambibwa mbu yafunye information nti boyfriend we amukiitingako n'omuwala atali Musiraamu. Ekyo mbu kye kyamunyiizizza. Mwana muwala ono kigambibwa abadde alina mobile money gy'abadde alwaninga okusinziira ku abo abamumanyi. Era ndabyeko omu ng'agamba nti kati sikyayina muntu ampita my handsome nti kubanga buli we mbadde mpitaawo ka mobile money ke ng'agamba handsome my handsome nti kati sikyayina mukwano gwange ampita my handsome. Kitalo nnyo era kitalo ddala. Obusungu bungi. Watyanga ne yamugambye nti boyfriend we amukiitingako, Watyanga yabadde amulimba nga si bituufu. Watyanga zabadde ŋŋambo. Watya nga maybe kyokka byonna biri awo naye ye yalese akaana kaakate nnyo mu nsi eno enzibu. Mu nsi eno enzibu mu busungu obw'ekitalo. Mawulire ga nnaku, mawulire ga ntiisa era nga byewuunyisa naye nga ye abasinga obungi era omwana muwala oyo ng'oli ku TikTok omumanyi akozesa Shamim Hussein eyakikoze olw'obusungu obungi nti boyfriend we amukiitingako atya n'omuwala atali Musiraamu.
awo nno we tuli. Ndabyeko bamashehe abamu basazeewo kugamba nti baagala kuteekawo seminars batandike okubulirira abakyala n'abaana b'obuwala mu bintu bino kubanga Abayisiraamu nti bo babeera n'abakyala bangi bakiige nti kirino mu abaffe bwebale kubanga wekomidde ku NCK TV tuwirabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga tusigadde tukomawo nabyo tofa.